Bana. Amate kage mwai kati omuntu okulima mwai kimweta gisa kusoka kwewandisa kufuna license. Bigambo nga bizibu. Bana. Anaalime mwanyi n'asangibwa ngo azisiza omusiri oyo agenda luzira ge mateeka agaliwo bana bazaanika wansi emyaka ebiri ne fayini yakakadde kamu mu emitwalo abiri abawulula ento ab'emyaka ebiri kitundu era n'akakadde kamu sinakindi okugatta ebibonerezo byombi. Emwanyi tetuuse kulema omulowooze mwanyi tetuuse kulema. Nzeyi wange, gamba kikaze eno. Gamba. Wanda kanyankoli. Gansanyusa okulaba. Ye ssebo. Ng'obuze. Wali obulidde wa. Obulamu olina kuwulira. Ompulidde? Kuwulira. Ompulidde nze ndi kyuma kya mudaaki. Obadde ng'oyiri onoonya ssente. Mbadde nziyiri. Zo ssente ozifunye. Siziraba. Ate wanoonya ki? Wali onoonya mpewo? Nfunyeyo kagundi kamu. Kaki? Ekigaati obimanye ebyaffe. Zino booda? Anti gwe mulimu ogwasigali. Kati wafunyeyo booda? Nafunyeyo ka booda muzeeyi. Nziyiri yanaye siziraba. Era wagifunye kubanga olaba ova ku kigaali. Ekigaali kyakukamula n'okikamula. Nali mpweddemu. Kale genda weeretera akatebe sinze njoka kuleetera ojoka kuleetera. Tuulira awo toka ajja awo tuula saagala osi. Saagala wanje tolina wasika. Ne? Ah, tunula eri saagala saagala kuleetera. Saagala mutambula ne wovidi. Wovidi abayisiza. Na wogundi eno gundi woko down. Yatuletera ebizibu tewakyali mulimu. Fena tukutemu muzeeyi. Woko down yatufuukira woko down. Woko down woko. Buli kalimu konna abantu tebakyakola. Bagiyita woko down weterere. Bagiyita ani? Woko down ojja kyogera abaana bakusekere. Kale bagiyita nga bw'ogigambye. Naye nze sisobola kweruma lulimi yeeyo woko down. Tuba byaffe tuba tuyirima muzeeyi. Embeera gy'olabikamu olabikamu kale ng'olabikamu bulungi. Nanti naye luli wali musiwufu olaba mpita embwa yange kamata. Nekutuukako bweru nekutundwako nekutuusa. Emwa twazi kubanga ebweru. Zaali teziyinza kubonya twazi kubanga eyo ebweru. Nagikonkona ng'omwana atabawulira. Nga mmwe mukikuba. Ani twazi kuba te emwa twazi kukola kikubba. Mukulu sebo. Mukulu taata. Nyamba weyongereyo eri. Ako musajja akuba omuziki. Weyongereyo eri. Nagikonkona ng'omwana atamuwulira. Zeezi z'ennyimba eziriko. Kugambye genda okukonkonereyo ebintu byo. Ako mwana agikonkone muzeeyi. Akonkona biki? Genda okunyumirwa yo bane kugenda kwisibayo yo byo kikubira. Ezo nyimba kizayimba. Zeziriko ezo. Ogikonkone ojja gikonkonera bano wawulidde. Muzeeyo eat. Bino byakunyumirwa muzeeyi. Bwe tomanyi zino zajjayo ntekeyo. Naawe wakyabuka omutwe. Nagikonkona ng'omwana tamuwulira. Oba kyekirina magezi? Atayimba ezo zeziriko. Mu nyimba zonna zonna abantu ze bayimbye empitirivu obulungi n'olyokolonda embu nagikonkona yali akonkona yewamu? Va ku mwana agikonkone muzeeyi. Akonkona biki? Abasajja basebata bayimbye ennyimba, babasudde bayimbye ennyimba ng'oleeta ezo nagikonkona. Byali bya dda. Ebyakutuula n'owuliriza n'ebikutwala mu nnaku bino byakunyumirwa muzeeyi. Simanya naawe obwongo bwakutabuka. Zeyi kwara. Jayo tekeyo ngezo zimbira abewa. Wotolose butabika. Aye nga butabika nga ntimi eyo. Nzeyo sigye. Jayo tekeyo na rodu yimba. Torumanya. Zenyimbe ziriko kati muzeyi. Nzeyo nkubira jayo tekeyo. Zeyo ziriko. Ba shebo shebo. Eri akube labe kube eri akulesi. Mbade njagala kubuza. Genda genda genda. Mbade njagala kubuza kujaja muzeyi. Komubuza. Nga buze kujaja. Tomubuza genda. Kansoke mbeze kujaja. Tomukwadira Tomukwadira bulwadde. Sina bulwadde muzeyi ndi mulamu. Genda eri. Muzeyi ndi mulamu. Kugambye genda. Ndi mulamu. Muzeyi kansoke mbeze kujaja. Yali mukwano gwange. Yali mukwano gwo ng'omwagaza ki? Genda. Bamanya abakati. Yagikonkona. Taata no jagikonkona nange nja kukonkona gikonkone. Muzeyo iti. Yo iti muzeyi. Eno mazegezi. Muzeyi. Genda kumasele. Kusaba buli omu awulira obubaka obutuuse ku munno kubanga bwa Uganda namba n'atawulira Luganda omujuna.